Mujoyo mwaka guno aba FDC bategeeza nga bali bamiriza ku nkolagana gye balimu n'omukago gatta ebibiina ebinaabaka mu palamenti ogwa IPOD. Kino baakisiganya okulemera okutuuka ku nzikiriziganya ku ngeri omukago guno gye gulina okutambuzibwamu naddala okuwa ensimbi ebibiina by'obufuzi nga bwe kiragirwa mu mateeka. Kyokka oluvanyuma lw'akafubo ke babaddemu n'abakulu okuva mu bibiina ebirala bikola omukago guno olwaleero, Jeno Muntu ategeezezza ng'enkolagana bw'ezzeemu. Ebibiina oba n'emmotoka ng'eno IPOD the vehicle gye tukolaganyamu enkola nkulu, we want to have a country run on institutional basis. Muntu agamba nti wakyaliwo emiziko gy'amaanyi bwe kituuka ku ngeri eggwanga gye lirina okuddukanyizibwamu naddala mu kubaganya ebirowoozo ebitwala abantu mu maaso. Ebintu byonna bye twagala bibeere mu ggwanga mu maaso gye tulaga, tuteekwa okulaba nti tubizimba mu bibiina mwe tuli. Tubizimba mu ki? Mu mmotoka ze tutambuliramu ez'enkolagana. Kubanga bye tunaazimba mu ffe bye tunaaweereza eggwanga. Weewaawo ebimu ku bigendo by'omukago guno kwe kulanga abawo enteeseganya ku nsonga ezimu eziri mu ggwanga, Jeno Muntu agamba nti kino tebanaba kukituukako. Ffe mu ppate tugezaako okuteesa okulaba engeri gye tunaakola ki, gye tunaakolaganamu naffe ab'ebibiina ebirala. Oluusi tujja kwogerako na civil society tulebe engeri gye tusobola okuingejinga ku ishu eyo, kubanga ishu y'amaanyi. Abantu bonna ndowooza mu ggwanga bonna balinza okulaba kyandiyambye singa Jeno Museveni ayawula mu nkofiira z'ayambadde, enkofiira ey'okubeera mu state house n'enkofiira ey'okubeera chairman w'ekibiina kyakulembera. Ky'ekibiina kya NRM tekikiikiriddwa mu kafuba akabadde ku FDC olwaleero. Bamusindikidde okwetonda kwabwe kubanga kirabika bonna ababiri bali bweru, naye n'atutuusaako okwetonda kwabwe. Basaba wandisi w'ebibiina bino nga bebasale mu kutumbula enkola eno bagamba nti bakuteesa ku bikwatagana n'ensonga z'okulonda oluvannyuma lw'okusisinkana abakulembeze b'ebibiina bonna.